zula mazima na kuchana ya fea zula mazima express chino chinka kase kwa kuwa recording ila yoko ka video katono nyo nga program ya fetina tandika anti program ya badeo jo nga tuji premier ringa ya medi then immediately mkama wa nteskola deo kinajije ulo iso nga anti mwa ulide mwa vademo eventu vingi nyo mwa vademo struggle mwa vademo police so nebatuka kukujije yo program yo nga waga mati no tujiteme teme muko mbo tuka mbaba struggle simanyi polisi simanyi bichi so nga watu gamba simanyi wache chano ya pebajiro ndola nyo na anyway tuachikuwa saga nyiza era program ndoza katika tujirabe katugene maso na program mechia koseza jonga tu premier ringa sorry but we are ready to go chano bajiraba nyo chano bajiro ndola chano bajiriko nyo yeso nga wachi mba gamba mwe abalavi bazula mazima mwe musinga muli ba manyi nyo era mchimanyi tino ne government ibatia otherwise kansubire nti kato wagenda kuddamu kubera buzibu katulabe chito ya fe katugene mass respect let's go in the show. Muliyo mutia musiri mutia mwena mwena abantu abali oman simanyi wetubere I think by sawa ku 15 nawe mu kitundu simanyi oba mu America ziba sabe ka mu Canada naye at least manyi tino ensi katinga UAE United Arab Emirates automatically na almost sawa zizimu mu Oman mu Jordan simanyi ziba sawa meka naye kansu kamba buze ko lumuti no musiri mutia ba guys musiri mutia mwena mwena abantu abali Oman abantu abali Abu Dhabi abantu abali Qatar abantu abali Jordan abantu abali Jordan I repeat Jordan I love you so much I love you so much abantu abali Qatar I love you so much abantu abali Saudi Arabia I love you so much abantu abali United Arab Emirates I love you so much abantu abali Abu Dhabi abantu bona mwana mwe muri abali Bungereza abali mu America abali Canada abantu abali mu Afghanistan then respectively abantu abali wano mu Uganda abali mu struggle na mu mbagala nyenyenyenye whatever struggle it is oba struggle ya kunonya mwogo oba struggle ya kunonya balongo oba struggle ya kunonya mukazi oba mwami in struggle yonayo na jolimu mwangera kugamba ati no don't give up struggle echa agenda mu maso otherwise mbera umaru kakane the unbelievable guy the guy that's your mondia bata okulaba nga kututanya ensonga zino atajukira no tubera mu teso kola the rookie gwe tukukutana ye okulaba nga tukitanya abantu abali Kenya na mwe mbadde mbera bide munga abantu no mbemba basulira nyo abantu abali Kenya abantu abali Tanzania abantu abali South Sudan abantu abali Somalia respect to abasirikale baffe abali mu Somalia mwe bali kubanga mukuma emirembe abasirikale baffe abali wana Uganda na mwe bali kuba aba police however much banange ngamba bugame tuno mukakanyo busungu yeah akaluluka no kajja bila wira kagwe so mkakanya busungu abasirikale baffe mkakanya busungu tomanya ani anakufuga encha so kirungi nnyo nogondera buli muntu yenna aliwo because mubona bonna tomanyi ani asobola kufuka encha president so olizo kuba ngo muntu gwa twitwe zo lwale longa encha ya fuse president obanga nabo batafuse president naye nga still mujje sigala nga mulabagana so katukume emirembe tuzimba Uganda yaffe eyawamu otherwise lwaleero nzukuza ate kibi nnyo nti kye nsanze mu maka gano ate si kye twakkiriza kwegamba si bwe nabadde nsuubira kye nsanze mu maka gano so ate nsanze story endala nnyo it's a sad story naye nga kasooke mbatwaleko flashback mujjukira medi simanyi lwaki abantu bano baluwawo nnyo okukwasa medi ebintu bye naye mu ngeri yonna nwanye nga bwe kisoboka okulaba nga entuyo za medi teziviiramu awo omuntu okuba ekyeyo nobeera mu Italy bangi lyo nayo na at least buli muntu adeserving okulya ku ntuyo ze so nabagamba omuntu yena yena ali azamanyiziddwa at least tujja kukola ekisoboka okulaba nga ebintu bye bimuddira ekyo kyo niya matugenda kukola ekisoboka so mabatajukira story ya medica so kemba twaleko flashback katono nyo
Watu mwiyo mutezo kula watu wangalua lero. Masasi na masasi zi. Mugambi yenga uli na inana mwenga muli. Na mutezo kula lua mugambi live. Mwangamba mugambi. Mugambi. Flash baka mutezo kula. Sikendezi. Watayo tunja kweka laka safi. Na watu wangituleme kunda muku. Otherwise kama tuwa loko kuflashback katono nyo, mutasa kwa la vile kujali ukamera ya kwa sakini ati ya editor. So kama tuwa loko kuflashback katono nyo, oluwa nyuma denti kumeo mbalage, show energy ya tandi kila, jibia jira, watu watu uka, naruachi wadero tuli wano. Uwanwe wafe, yore mwana wafe. Nga watu itegeka mami, mami nga wye maloko itegeka. Jino jie mizigo jie wabandi wajira kono mso? Jino jie mizigo jie nari nagamba kubwa ni nasindi kanga sente. Elu jira wate jini nagwa. Jie jino jie yabada gamba antino? Jie jino. Jie jino jie jino. Ja. So nukole. Ok. Wanwe tuwa kulira. Ok, mami. Wanwe tuwa kulira wana. Mwana kwa kwa miyewo. Oko miyewo gulo wantale di. No, gulo wantute mwero si. No, tuwala kukunaka nyeri kukulisi. Mamo, gulo wana kukoye. Oko na kanya lwati. Obula mweri jendi sibu angu. Lwati sibu angu, chechi kuziza. Obula mweri. Ono nyeti. Kwa iso vele ni okula sente. Waweleza wano muganda. Sente nazikula nizuweleza. Elada, kadeze nyumba zila zizingi. Katina kula naso vyo weleza sente zangi. Bela, dayo. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Nene mwanamama kuto suala kupanga katika nyumba katika nyumba. Ah, sivyo mkuuwe, nze mbaka hapo. Nze wona njia mbaki kaya. Nze nakuli hapo. Kati ambre nevi. Wata kusema. Wati tumbuwa gira kumbwa vitu yangu. Mwa gira chini, zile nyumba zotira ba. Vitu yangu ni nini? Wajitwali. Gende ni nini mbaka suala kwa kazi. Kwa nini wajitwali? Kwa nini wajitwali? Kwa nini wajitwali? Kwa nini wajitwali? Okay, Diego, Evianu. Obutamala budde sagala tubeerenga abazze nga tukima kyakola kyetugenda okwogerako olwedde muŋŋambye ebikibikiso kati njagala mumbuulire nga n'abalabi babalaba mwali nnyo bafujo medibonese si bwe kiri nkunese lwansonga bano bulijjo bandiwubi bagamba ki baagala kundaba kwe kukugamba n'ogamba nti kuba nalinaanye ogendayo umarugowa nimela kono ngamba tukolechi tumaliga gendayo kwanza kwa nimedeyo tuliendeyo katulu nako kwa hivyo tuzoa bao simanisi maa anji okay, hizo za flashback mula bie njagala just flashback zino tuzivaleta because buliru naku tufuna abalabi ya bapia buliru naku tuwa tulino kwenjukiza uwaje vya tanika because tosu wala tanika story wakati yeso naluwachi muna ba flashback yeso nito mtu nima bayo tuwa tuwa gala kujukiza nito mtu ono yefu la fula wati ulia yongira wati naziza chino ulia kula chino na ulia zeno yeso naluwachi yemimu ya mtu yu tuwa tuliko miyao so chama ita professionality omuntu wako le chintu wei chito chitake za lizo professional omuntu wali chikola wati bila namu sababu bila kushoze ku YouTube zendara wichichichi na wanyama wakona hae this is a professional show ati is a reality show so kwa tuwa gala tukulange mtu omuntu ono bali na yogende chino nejukira nungu share ya guwa yogira chino
So now many tino bulimba go muntu, baba zima go muntu, baba yaya go muntu, dala bwe butiwe. So olwaleero emabegaka olunaku olwali I think it was a Saturday twatula mu meeting ne tukkiriziganya nti n'olunaku olwaleero tugenda kujja wadde twatula mu meeting n'abakulu abatayagala abamu kulabikira ku kamera ne tukkiriziganya nti medi era ne tukola n'ebiwandiiko ntasokola sagala zoninga ebiwandiiko bino because amannya g'abantu mwe gali mangi nnyo ag'abantu abatayagala kulabikira naye twakkiriziganya nti fenna familia ya Medi ne tukiziganya eno jemula bende ya yellow yali yakiriza mpapalwa kiriza tino omuchala ave mu bitu bya Medi era Medi ne bakola endagaano ne bazisayininga ko bonanga ba familia ya Medi tachavunanizibwa ku muchala era omuchala amulekedde mukulu we eno ngeraga tino Medi ebintu bye byonna byonna bye twali tubyesana ebintu mu mubira bazi stamps n'ebintu mu nabiki nga byonna byonna tukkiriziganyiza ntino ebintu bya Medi byonna bye twaba na tino tulina obbiwa byonna byonna twakkiriziganya abamu ku bantu abali mu meetings eyo bakulu mu gavumenti so nga bamanyi ntino bantu offices ez'enjawulo so baagaana okulabikira ku kamera era ne bagamba tino tukipinge emikono gyabwe amannya gaabwe as private as we can so that's why mwesobola okugamba kati lwaki tatuzuumingira tatubiranga so please I respect this show and I respect abantu privacy abantu abalala bwe natuuka ekiseera neekuba mutima n'enkomawo kye nasange wakasi kyangu si kyangu so bw'oba mu bulamu obwa bulijjo obumala k'oba eggwe ng'oli musajja kino kye ngenda okugamba si kyangu kiki bwe natuuka ewaka ekyewuunyisa nasanga emboozi eri ku kyalo ndala nga bw'omanyi abantu b'oku kyalo nga bakumanyi aga media komiyo kuveita chibiji eri wa bakaza abakusoka ko ne babakubye bakugamba so kati ndoza abantu bali mu nyumba eno bonna mu bamanyi simanyi walo bestalaba already manyi so na enjagala bwe nini bachiyogerere so ngenda soka okubala omu Medi, mujukira bulungi nyo Medi. Sebo. Abalami bagamba ki? Aguma lwe kiriwo banaye mugye bale. Ekiriwo banange ekyensanze wano. Mzize ndi musanyufu. Nga bomanyi uma lutwali nokola meeting. Bwe bamalu tukwasa ebi, bwe bamalu kukwasa ebi wandiike ebi. Twali nokola meeting. Naye ekinyiziza mbadde musanyufu. Naye ekinyiziza sisanze omuganda wange maka muno. Simanyi gyali. N'omwana oli gwe nayambako okumujjanjaba naye simanjyali tetumanyi gye bali ssaawa ya kakati ate nga tubadde tulina okubeera wano abeeko by'ayogera abeeko by'atugamba by'atugamba maama kyekikyo yosooka okwogera kati nze ndi bubi nnyo kubanga omwana wange simulaba ne muzzukulu wange ngenza okutuuka wano maama agamba nti mutabani wange yatambudde najje wange ate wange sinaba kumulaba kaakati simanyi gyali kyekizibu ekiriwo wano simanyi gyali oba omukadde wange yamutalina kyeyabagambye talina alayika yatidde okumulaga sinaba ayinza kubanga yatidde okumulaga mu kamera oba okuswala okuwaayo ebintu oba okubanga kwegamba alayika yati maama oba otya nga tomanyi gyali nze simanyi gyali kubanga sinze mbeera omwana yali akwesiganga akugamba buli kimu leero tiyangambye zabadde ssaawa ttaano ez'ekiro nangamba alina w'alaze naye simanyi oba yalazeewa simanyi n'amasimu nga kuba tegaliiko simanyi na kye ngenda kukola kyokka yagenze n'omwana wange nti bannange n'atakubuulira gy'ali ng'omukyala n'atakubuulira gy'ali teyambuulidde yabadde asobola okwogera serangambye agenda wa maama n'omwana wange yagenze naye kati okkiriza otya omusajja otwala omwana saategedde. Wamma yatidde kamera. Umaru yatidde kamera oli omusajja. Kati zaka nsoke mama ndi mukubuuza. Yes sir. Mutabani wo. Bokuva bochanga twajja mu meeting. Yali ayogeddeko nawe. Yee, abadde nga jali twogera. Yali mu mbeera nungi.
Embera gajalibu na yengra visibu tera kanti nungi. Eri gamba kusinzira vya yoke. Na yengze nga mungumia. Kubanga, vya kanti vitu vye, vya mbea tabi dizizono, olokuwe romu ana, vishinge kumda kumanyiwe. Nga, alinga ya kano kwetalo ya yengra. Nga, alinga ya kano kwetalo. Eri nga kusinzira vya yoke, nga kalibu kumiji, nga mungumia. Munga mamuna ya vitu, nori munganda, uruwa uya wanaku wazide nyumbe nere zasika. Haa, wanotuli, yenga, wanotuli kumazime vya tebyari mbiye. Yetibiali bibiye chitufu. Nani mechibiali. Yetibiali bibiye. Nani chinyasa nisita na wano kito kuwe vipyo. Chakayana medu. Ne mama ga muchakayana. Mama. Omusajja litumusanze uwano. Umago musajja litumusanze uwano. Chokatu wate sangu msaji ya ino kubeida u. Mbalu wa manje ya lase. Mama, watege te dintilo mkabani wangu. No mwana chari. Mbalu wa kumima yako, ntege denga ngeze wa mamu. Mumanji, mwiza kwa mamanji. Mbalu wa mbale, ni mbalu wa mbalu wa mbalu. Mbalu wa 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 mbalu Mama, gwe mu oli mukazi mukuru fela fela bali mu rumwe no tuzala ono omuntu ya buli gongana nabwo ngana nabwo ne bazi atunda ko yo mchana nze simani mu kama ndo mwana jali kwa menyumba nze ndo ali ko mwana nze ndo jali nze simani mu kama ndo buli gongana omuntu ya buli gongana atunda ko yo mchana atunda ko ato nabe ya so mukuru wa ya muze Aha. Nemo boy ne bisa jumbo zaidi ya shia mbozo ya ile badinga ne bisa simani bisa jiba bisa mulinga sawa bisa jiba bisa mulinga sawa sawa meka ya mbozo sawa mbozo ya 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 mbozo Ono mwana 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 m
Ono mwana kena pamba family yo ni mama. Ya pamba na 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 ni mna mwana. Oi mama yo mwana te yamuruma. Mwana basura mu muti ye. Mama. Weba mu muti ye. Wa musanga mwana. Nze njaka cha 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 mwana. Ono ngeza ko uliriza. Nze kate munyumiza bya mwana. Nze nze cha manyi chindi chindi nezo wano. E cha kulese wano. Si ba wono kubula. Na. Tubisanze bisanze. Mama. Lwaki chiba chiba mbade mudo okwate mali ya medio chimwa.
Kajuma, omuntu avata wanusawa munana oba tano gwechiro nakuma genda omukazi natagenda ku police echo chiri wa mukazi ngageze no mwana ye ngageze no mwana ali kwa musiru nomuloza babana babo basiru si mwana wangu okabira bubiri ati kwa kati mama lwaki kwa tuko kaba nayeza nanyimuka oyo yamanyi kaba oyo yamanyi neba je baraze oba yageze kumukwe ko babaraze banze simanyi gwora mu ndagira Una mukuru no kaba nakati kuona abera kyango oyabuli bwomwa nasirikara nasirikira ba mubuza ayogera ku diromo tere kumudira kubaga omukazi muzibu oyo mutere umwana we bamutire ayizo kutabawe na unawo mwana bo babalaganya ngenene te ya mwana tayina musango uri yali yali duse bibye na leko mwana omwana we steria ina mwana wo nyabo tuleke omwana we bamutire oboti yango sura no mwana mutsenge ne bamujamu mukazi choyo kale ulira byanyumya mukazi choyo obodi yango uri no mwana wo mukisenge ba mujja oro oro yete tsitaye we ba mutire we ba mutire nanga ngo mwana ngo mwana ngo waiza ngo mwana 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 Bano baba baite bapanze. Mama saga mama kwira na muri. Saga oza muri. Oza baba wale mpanze tuleke ku home di. Tuleke ku WhatsApp kula zi. Oyi ko mudu kwa. Kati ali kwa gendo bimba. Ali kwa gendo bimba na yaba dai no bimba. Ati basaba na ngamba ndo muyindo. Eh papula zi. Papula zi ku mwezi. Kasa ya sayi minzi, ya sayi minzi. Ya sa roba ya sayi minzi, ya sayi minzi. Nza chesi inga. Mwetara jeli ya gara yeto nde nungu yeto. Aya katikuye babu, so baba aku tesisa na mkazi. Baba tesisa na mkazi. Baba tesisa na mkazi. Baba tesisa na mkazi. Mama, Mama zakatwaga kubuza mutabani wo ya adusi simanyo adusi wa mukwese ono meje okuvolwa lero kwe mukwase bintu bino okusinzira tukirizganya abantu bave munyi ogenda bateka waba omukamuko muko mwana ogenda muteka wo oyo mu yoyom yabawa yabawa banja saba atasi mukamwana wo atamukamwana bange kati kati omwana agalwa No muzukuru ya muzala. Ndisichaina che mwaga. Eh byo yo sikati ali bali nga mudadi zo to mumbuja. Yamanyalaka. Yamanyalaka. Ah. Era ne wonu tagenda yusi semba. Agere. Kubanga amagezi tana. Kase ya mumpeze kale omwana wa. Era ne wabona bati. Ya ya mwana. Ya ya no do mwana. Ya kama mama mwana wangeje ya. Mama na kusaba mwana senza muina che mumanyi. Kile kukakoma ni mwana wenze ngala bintu byanga. Na se ngone mumbuja. Lacho ne Sibaya ndo ndo
Mama, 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 Mama,
Mama,
ebanga omuwala ono lyamaze ne mutabani wo ne muzukulu wo olowooza asobola okubabuzaawo oyo okubabuzaawo ababuzaawo ebanga lyamaze naye olowooza asobola okubabuzaawo I'm going to go to the house. I don't know.
Sina jenda ga. Wanyamu, kaina jolaga. Wapo, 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 wapo
kwa mwana wa Mungu. Oyo ngalenga nyitegeza bega se. Gendo beleyo. Mwana wangu. Gendo beleyo. Gendo beleyo wa mama. Je ne sais pas si tu es un homme. Tu as dit que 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 tu as dit que
mama nzira ujoli nzira ujoli kansubira ikintu temugenda kudda mutataganya mama ndi kumya kumanya ndi kuntawanya Mama Tujak, Mukati mtu esibie kwa wame uri ngaje wa mulaze ni maledi yo kwa sisobora yiba tena kuja mugende ku police ewani mtu esibie kwa nda mulabu acho kutwala ku police nzeka kwa sasa mbe bintu bye muve wanu muzukuru wanga mwina ko mulabu acho mungu na mulabu mulabu ku wanu bado mulabu ku bado beba koleta tewali na koleta ya ba ni baba ni je ba muja ze wa ba ate tewali che muka mukwata na tewali no mukwa o kazi situwa Wemu mayo kubiri. Nani ekigambo kino mukiwulye burungi. Mama sibu. Bwabale ba. Mama sibu. No muzuku. Njja kubatwa. Sifa awali mama. Naye bwati. Omwana anga bazo kumubuza. Kale kibo kona ya ngira. Ye. Bwo mutabano yali yabade mwana mutogwe babuza. Mwana bwa kubata ba mwana mutogwe yakubuye kenga baba. Oli ya tambude. Oba ya tabuda tambule. Ati kakati oino kungoro kwa ya tabano lwanda. Baba gena mwana kije kubaga mutabano. Mama muzuku. Mama sawa ni rwacho mwita musambula ana kati sibu
sabati omala age mulaba no musuku otuso abalina newe munakola chi abalina munakola chi ndagala ndagala newe munakola chi ndagala ndagala ndina noyo kati tewali che mugenda kuchusa kubiwandiko byawe de akanda kati newe muneka za mutya mugenda kuva wano nebolo muze muze byekana mutya oyo nachali mukamwa mesigenda kwa oba bya ntizoba ya mukoba ya mukoba ti namina nakati mama yera saka kuma oyo yara zamba mutagena kuva wano naye kutaka sa nenda nenda muka sukebwe onali mina kanyuka mutya kanyuka ngatia mutya ya muoneza wa ya mudemo enyura za mwara uno za mura mweza wewe ukajo oza uchoja wewe unga Nemugamba tuna mutabani wabuleo onasobola okulemera mu nyumba okakasa
Wamambira sobola kudira mbira. Ibira sobola kudira si sobola.
Nazara, wone mukamwa. Bano ne debadda. Ade wali kwa banu kujamu mwana.
Program Zura Mazima. Watch your time today. Until next time. Bye bye.